Mwebale kutugoberera nze wa Simanu ansubira muri bulungi. Nasif. Uri bulungi? Alhamdulillah sinatambi. Okay. Onakula gulo Katikiro Charles Mayiga. Banjo mita manya agenjawo. Eka tukoseka ogwe tumanya gali official. Gege fige tumanya ba mita manya ogamanya. Katikiro no arabika anyiziza nya abantu nabaganda. Inije. Omusajja wange tubadde bamwagala nnyo. Naye bamuvumye nga batayagala kumanya kiddako. Olw'ensonga bbiri. Abantu bagamba he is very responsible nnyo ku bulamu bwa Kabaka. Kitegeeza buli ekimukwatako ekikwata Kabaka tulina kibuuza ani. Bamusongamu emirundi esatu. Bagamba ekisoko yatulimba. Bamubuuza lwaki tutwala musajja kumujjanjabisa bwero. Buzibu ki? Ekyokusatu ekyasembye ekyasiikudde embeera speech gyakoze eggulu eyatabudde aba ne bamubuuza otula owotulaba kama totuyita pusi kumbeera ebaddewo kubanga ebibuuzo byantu bibadde bingi bayitirivu nnyo omusajja ono where did this guy go wrong soko tubuulire yatugambye ki Charles Peter Mayiga ya inasanze speech ya luzungu ya Uganda wedi luzungu yategedde obulungi nze kwana sanze first half yakoze echo tutaputo sisora kunta kutawo bi yagambye Kabaka is suffering from allergies most especially zimusumbwa mu bisera zimusumbuye nnyo nga ina mask era atugambye ti allergies no zileta what we call respiratory problems abata cha sabulungi ndozo luzungu rudi awe tutakuta yalbe. Yatogaede Kabaka is suffering from allergies which at sometimes cause problems in his breathing altogether. Nagamba, but his team medical team is handling to make sure the Kabaka is very okay. Okitegede? Mubufunze nabanga atugambye. Ndi Kabaka nagattako kali. Most especially masks have affected him so much. Nti masiki Kabaka alina allergy era zezimukozimuvirako obutasabu ki era masiki zetwambala zimukoseza nnyo Kabaka so era natugamba basawo babikola ki namba zagamba nti feba bloga tuli bangambo tuwayiriza tuwogera ebitajja byebyo kanja tutandikirawo kati allergy nga ziruma wano waliwo okwekuba emipiira okusooka omuntu omanyi alaje nzi kusinza kutye manyi siri musawo naye alaje ebisere ebimu alaje okusumbu wenyo gwe ema nga tomanyi ki kikola ki kikuchukuluma kimuleeta yes kubanga omuntu okubeera alaje osobola okubeera alaje ku mpewo oba osobola okubeera alaje ku nfufu osobola okubeera alaje ku orient ku bugumu osobola okubeera alaje ku gundi ku kyokulya oba ekyokunywa zedi alaje ku gundi chonna chechiri nti naye naye ebisere bisinga oba tomanyi kireeta nkyukakyuka ya mubiri gwo oba negative response ey'omubiri kikusumbuwa nnyo naye Katikiro yakoze statement nagamba nti ali allergic naddala bwateeka kochi mask then kakati oyo allergy abatakyali allergy kubanga oba omanyi ekikola ki ekikuluma kubanga allergy ku mask yayambala lwaki oba ojambala oba ntegereka bulungi wadde twagala nnyo ogambala mask naye Kabaka asomero nga tajambala osobola okumanya nti ate nabeera nga mulamu yes nti kyekinsumbuwa nti ha bunyanguwa ntuyana nnyo lwaki oba oyanguwa oba inagenda mpola nti bwenziruka ennyo nfuna obuzibu lwaki oba odduka kakati nti waliwo ebintu ebyewalika wetubamanya nti kale sabasajja kakwaganda ali allergic to mask yes then mask tumanya engeri gye tulina okubanga tuzikozesaamu oba mask kikaki zalina okukola ki okukozesa kakati awo bonnimba ate ekyokubiri nti waba ali allergic to masks nti ebbanga okuva eri emabega lyonna lyabulidde newe yalabikako nezimask emiseere ebimu teyali mubi bwakyo zamuyisa bwe zityo nga bwali kati kubanga obanga ngamba nti yafunye allergy awo wennyini weyambalidde mask oba neemulwako oba nabeera naye ebbanga eddene n'afuna allergy awo wennyini mwakogera mu nsaawa ssatu zeerabiseeko masiki zaakozesa Kabaka kati ebintu ebimu tetwekuba mipiira bannaye tubeere straight out kubanga nze nkubuulira
ebbanga liba dede ngubulio sabasajja atawanyizibwa obulwadde bututamanyi era yadde batugambye allergy n'obulya butanategerekekeera Steve obumanyiddwa abantu ab'omunda either ab'olulangira oba n'abo wabakabaka obwabakabaka nga bakola ki babumanyi fe batugambye ekyo era kye tujogenda nakyo naye kibi nnyo okweka ekintu bulwadde kubanga singa bukyenkya embeera nejja eyokuseerera oba eyaki sikyogera nti kibeewo nagenda muntu nti ebibuuzo bigenda kubeera bingi ate byotagenda ku ansalinga nti kakati waba ali aleki ku masinga mukitegedde atuuka atya okufa nga mukimanyi kati mbuuzo ekibuuzo abantu abayingidde Mayiga bakoze bubi no waolwe yatugendi abantu bakyalina mpisa muvuma n'abakulu abantu abanyigidde Katikiro si kunyiga kokka n'okumuyingira mulimu ayina ensonga by the way si kirungi kuvuma muntu kyekisoo bannayuganda bamuwadde si kirungi kuvuma muntu era sikiwagira era bavumye bakoze bubi but basobola okuwagula basobola okunenya kubanga naye muntu ate obwakabaka si bye Mayiga basi ye Katikiro obwakabaka bunene bukolebwa departments ez'enjawulo bukolebwa abantu ab'enjawulo ate n'omuntu nga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda yennyini naye asobola okweyimirira ng'omuki naye waliwo ensobi nga weggambye nti ezasinze okuleeta obuzibu n'okulabisa era n'okutuuka okuba nga Kyasifuta Mayiga afunye obuzibu nga Katikiro n'okutuuka okumuweebuula n'okumuvuma n'abantu byonna bye bayogera nti embeera ey'okukweka omutanda nga mbutuufu mulwadde ng'abantu tebamanyi ekintu ekyo nze ngamba kyalibadde kirungi nnyo singa yalabise nga mulamu nealidde alwalidde emyaka egi esatu n'akomawonga muki mulamu naye tosobola kuvuga nti omukwesi mulwadde ate the same time mugiye akyali muki kubanga ema walabye statement bananyinya gye bakoze nti newe mumulabidde abatalese n'okuwona gamba alabikana bulungi kitegeeza nti we mutamulabidde kibadde bubi nnyo kakati gwe omuntu akyali bubi kale waba respondinga ekyo kyerekerezo weba birthday gyerekerezo manyi nti bannaye tujikube endobo jangu otunyonyole nti Kabaka tali bulungi agenda okulabika ng'akola ki ng'asanyusa naye kakati mbutuufu kigenda kuba kizibu kya Ssaabasajja Mayiga Katikiro wa Buganda okuddamu tugamba ekigambo tukiwulira okuwulira erinnya lye nga mutuufu abantu waliwo ekitiibwa nga Katikiro wa Buganda omuntu akoze ebintu ebyenjawulo yatulabyeko nnyo ye n'ebira byonna bye babadde bamwogerako bigenda kukomawo kati byonna byonna n'ebira bye bamwogerako abamuvuma abamuyayisa abamunywesa ebiki byonna bigenda kukola ki olwakino kyokka nti kyadde kitono nnyo kyadde kyangu okukandola okay. Naye nga bigambye nti wabaawo ebintu ebimu nga handling yaabyo erina okuba ey'enjawulo naddala mu institutioning ezo naddala omuntu ng'ali mu kalibe eyo ey'obwakabaka Ssaabasajja Kabaka wa Buganda president si kyangu kuhandolinga bintu ebyo fafa era ye mistiku yakoleddwa nti yali mukwese kale n'abeererayo ddala tumanya nti tagenda kukola ki kulabikako ne tumanya nti kale specials ne zibeerawo naye nga tewali amanyi kiki kituufu wabula ate ne risk endala balungu ye baffe ne risk endala ekirimu singa atagirirayo nga talabise ata awe sana abayina okunyonyola ekisa kati awo woviirayo mutongole oba mbulambulukufu n'ogamba nti bannaaki embeera ya Ssaabasajja enungi naye mulamu era tekimugenda kuba nti akola emiki emirimu gye naye olw'okuba nti public places tetujja kukola ki abantu badde bagamba agire awanike ani mbwalizaine era bamugambye akite naye nga basasobola no Kabaka yasima okuba nti amujjawo abazungu bumu n'abazungu balaba kati abazungu singa tubadde libatone bulay ensonga bezitukaawo agamba ngenze niye tasobola olumuafi kati kiriiwo era abantu bayinza nayo abandi yashendira ngo wano ngali kuli abantu bagala kasimu na Uganda ebintu tebikolebwa wawano olinne bwakola biki alla kumaswali kale mumufiirako gwayogeddeko gogenda yakyogedda sigala wanyonyo naye nga tavuddeyo so kati banaye ekikulu ekyo njagala owunzike ya ne message enza okuweereza abantu kubanga abantu bali so wild
Kati nabye kabantu manyi bagamba tumusondere bamutwale bweru biki Kabaka inasendera ekyamazima teta gana kusondera tuwalenza kusondera Kabaka sente za ina mpitidi sente wezidi teta gana kusondera tujuliza ko kusondiza ate ekyo bujjanja sirowoza nti yagani bakutwale bakujjanja basima there might be a very big issue yes wezo kuba wensonge nene nene wanga sirowoza nti wali omuntu aze kugana sabasajja Kabaka sabasajja Kabaka VIP oli diplomat tuinazi leba kupangisiza nyonyi basobola tuwali isija atasola agenda Tuwali kujanjua watasabu funia, hati mukade Kabaka ze chika. Susi roza anti, Charles Peter Mayiga, ya gano kutuwa lani. Wawo ula domuru mangatibu. Na hiyo wanzo kuwa uwe, nsonga. Nizo kubango wa domuru wa buwati, kubati gana. Jitutamani. Gatibu mbuga jari kine. Bumuli hao mtuka. Kababa, nze chenjo basaba. Hii. Tuwali sosi ni tuweba za katoro. Nti wali. Mulamu. Ya. Echo kubi, tumusabi, akolechi. Atelele. Okay. Echeo kusatu, tetusio kakupininga mtu kumutu. So tetu nanyeleze nsongerichi. Ediwa. Emabega. Tusio kupininga mtu nenga na yari kazito. Ataina chakola chi. Chakola. Chakola. Ensonge yokusatu, nti tukumikirize tu labembe la jekola chi. Jekenda. Jekenda. Ate chirunji nti katituwa tegede. Obo chitege. Katumelewa kakamu. Yes, tuwa tegede, nti waliwe ensonga. Yede, tunajitegela mwenye, netu katuma nti waliwe chi. Ensonga. Na yuli tuwa tutambwila mguri. Nga tutumanyi, tutulabulabi, tutebeza, tutebeza. Neka tuwakili, waliwe ensonga jetumanyi. So nti ni wabawe chibadeho, tuwa inewo kutandikila, okuno nyeleza, no kumanyi bigina maso. Na ye, musavire, saba sajia Kabaka wa Buganda, asuru kubanga habila bulungi. Neba na ebintu byo kubikiriza no kuli. Babi, Ah, wanutuja, baji akola postmote munga chitu, chivande wonga ate Beranda. Baida weka tikri ya gali. That is Peter Mayiga. Wade bagambo utuwa, si utuwa. Talichidida. Ulanariyo geranga mbu wangu. Kali, tulikula lifestyle.